Maniriza. Friday as usual. Nabamba sente zawe. Abalindwa babano bembalinda. Abalindwa bamwe. m.melbet.ug. Genda ko register promo code ye Kasuku. Saga munkalo ulizete mumbonyawonya. m.melbet.ug. Bogenda ku sign up ba register promo code je bakusawa Kasuku mu capital letters. Otandiko sibe emipiira. Nsobola okubako kyemba funako ku mitima gyammwe egy'ekinaffe muyina n'obugumu muliko nti tuli mu nnaku enkulu naye temusobola adoga nti ikyuli ne Kasuku ye batukoledde omuntu akwatayo miliyoni yiyo kwala biri box yange biyisinikira bannange mutamaze naye ngazi bapaddeyo amasaati 10 empya waliwo Mariam Sweet ne Fibikise Jamani mwebale nnyo agande kyusa closet omusajja okukyusa wano Uganda kuzibu eno hapa mnakama akoko beach ku Friday ni mayanga kubana bauzulesha ku beach tunula ngasa ndokiddeko kajogano ndi mufitina olete dono gawe balese ne video by the way nakula ne penge nga mutulinya atakatirize katika nkubuli ekyaja awo Kasuku kiri wekitenda ina nkante bakitegeya bantu alakuliyo live page ngangezo abakoliki nagamba tukole mu live gundi ya blogger so we went live gundi negenda bulungi nyo smoothly in fact try to gitumye no politics nengo banyibiyo live bakubuza kubiwo ebyaliwo oyogenda langa wekyali ngawe tugenda okukola leero yes akati musodo inga wonna togere ebyali wakati penga agenda okujoyininga nga buli kimu tukikoze ekintu kyogera kati kyawo awo yepenga nga weomumanyi abagenda kuonona eyo video intentionally naye nga mutabalaze either awemula kati wabata wemude kiyakola kwolwo yagamba kankube buli akola neyisima okitegeolinyirire kati ngategwe gweyisima mwoli muki mu video kikuleetera embeera oli okugamba ne baninyiriyanga musajja ali awo kola ivu naye nga siri amaanyi nange eze nnyingi kwolwo ennyini yagamba olwo kyenjagala oyisaawo naisima bakusibira bwe gundi ne gundi ng'ate omusango guli muki mukooti sakizaati video eyo baddamu ne bagamba isima ng'omusango guli mu kooti waddamu n'obikola ne gundi okitegedde kati ye ayina wawanga ayagala kuteekako DC service akumenyeemenye naye ng'ate takula mu public azze okitegedde anyway onako lwali tuli ku fruits bana njagala kwebaza nnyo kino kyogenda kikola the whole of December and some months of January. I want to thank everybody taking the time to watching that channel. It means a lot. Thank you very much. Njagala okwebaza abantu abateeka mwaka sente olina obanga otuddawo namusajange mulinda 5 baddengatwayo kyambadde Bruce tweyanza nnyo Flavia namulindwa Paula Flavia abantu bavudde e Kampala nina waliwo yava e Kampala wano nga twemanyi bulungi oba namwogerako kyawo nti mumisinze sawa yaŋŋamba mbo abantu abamu mbeewunya emitwe yagamba embo ye bwe yali wano waliwo yali amukwana ne mugamba okwano ty'omuwala oyo bikibikyera nankyawa nandeka anyway ekyannuma kyali kimu kyeyayogera saakyogera ndowooza ayi oli yakimugamba wayi bino abavubuka mwe bakwanira nga baagala osanyusa omaye oluusi n'abavubuka balina ekizibu bakula ngaoyogera ennyo n'omuwala ate baga nti akati oyo tulina omugjawo okitegere naye kati kwegamba abantu batweyaliikirira bintu bingi nze nanyiga kyanyiiza neŋŋamba naye oke wadde yaga nti nakyogera after all these years yandibadde takirese omaye abantu bebwere balina entondotondo ez'ekisiru oba muzira gwe guba gumusabudde nnyo n'atambuka sikitegeera naye regardless remove abantu bangi bamize nyankubulireko lockdown zino ennaku ezimu obeera tomanyi lunaku lwona oluyitamu ge mazima isima kati bw'oli Kampala ffe tusurvivingira ku
Kasuku wansanyusiza kwatayo wallahi natina ubera oli abolera twaha isima oliocha chikwano oli abantu baji nya bagamba isimanzi sagala misinge kintu kyonna n'abasajja bamanyaga badata uyo bani kati wetugamba nti webale nnyo munnange webale yes nina abantu banga bali South Africa gundi King Shafiki Bagavin ate buli wakasuku kati wange Zaka mwenawe muli awo Santoni mbabuzako Santoni kye kibuga kyokka ky'obuuza tewagenda Dabani sinagenda ne saaliyo nnyo simanyi nnyo bikwatayo nnyo ate Pretoria nabesonyiwa tewagenda wazza Pretoria waliyo nnyo abantu abaavu okujjako Pretoria aliyo gwa musanvu Haji gwa musanvu tweyanza yesaati twazifuna Haji gwa musabba webale nnyo ssebo musajja wange Dalton kubuzizaako nye Pretoria ondabira Kasolo ondabire Aizo n'abasajja bonna bowangala nabo nina musajja wange Mulongo yete bagambe program na tujiziza mukuto abantu katwayiseemu kuba omwaka gugwako abantu isima abantu bakubeerera abantu bonna bonna benjogerako oba oli awo Mulongo yantekamu tiketi ogwasooka nanga nti yaku birthday y'omwana wange nakola ate ekyenjawulo kyenjagala abantu bakoppe botika isima n'omuleeta newoba muyise ku pati tekitegeeza nti ate isima alina kuba ku taya baati kugamba ensi yonna etegerenga bwe wamuleese Mulongo yantwala n'abantu kasuku jangu ku pate benatuka ku pate benamala okulya kunywa mbawuza ku bantu nange Kasuku genda mu bibi obuuze ku bakyaliibo tulira baganira e Kampala naye omulala akwagala wanaati nze nina Kasuku Kasuku ate olazewa oyo yakukini eyakuleese so mbeeraza abantu bange abo bonna Raymond Medi IG Bat Badru Don Sauda muzako ine special Badru kutumide kwenye chaliwa Bat Badru sewo yakanteleza mu kati ekyenjawulo ekiriwo nga tunneeyongerayo olunaku olw'enkya Christmas Day ku channel kuno tulina Pastor Sempa agenda kubajja ku ssaawa naye tulinayo talk show byonna byakubaawo Pastor Sempa agenda kubajja ku ssaawa 3 abanaasaba ntoko wa ssaawa 6 wa ssaawa 4 so abanaasaba olunaku lw'enkya ku ssaawa 3 zennyini Pastor Sempa agenda kubeera nga kwali nga asaba n'abaana abanaku balabirira awali mu 10 e Makerere so bishuwa tukachi ekintu kikwasaganye abantu be London nzija mu May London mu May ndina mwe katoli ku bantu abasingo travelira nzija ne MC Brands nzija ne B2C tulina ne surprise act njakubanji bagamba mu December mujiddewo no ddala aba celebrity abantu kati basajja abakoze celebrity balala London Ibula Kasuku B2C nga promoter gasina Jose Links yatwala Jobs Links nakola ki Jobs Links toyisawo omuntu omulala nedda bobo gande yo tujjaawo ku Royal Agency genda okuba omanyirire so abantu bange bulijjo abansuddiya wano nti lwoli gwe UK omanyi boogera lwoli gwe UK mbambi ebintu bibiri byembaagaza nze bema ntambudde njagala kulya nakugula bintu bomanyi kyogenda nyumyambu nnyo nange ndeka naye London kyobwomanya beweesunga okulaba togenda balaba bali bayisiŋŋanyanga kutemya mbere muzikakanire emisinde giriwo ali ekuleido likirira yambuka kirira namamba tumiddeko nnyo mwenna bantu abali mu London Bungereza mwebale kwekuumirayo nnyo naddala okusingira ddala mu abagula bali ku mmere yaffe eŋŋanda ku Campton Park ewa Salabeti ne Canada nzija bannaawo omwaka ogutuka oba azawu yali ategeeza mu mwezi ndisizimaiya byonna yongerako inshallah abaana b'e Canada mu nnyamba omwana ono mufunire n'ennyama ya Amerika ennene Uncle Ai ali manager wa Altara ali eyo yadduka ndowooza we naatuukira ate ono omulabo yali alubatta kati waggulu ali
Taranta. Toronto. Wali awo. Wali. Netoiza bakumpi toiza mukonkona. Tutoyakagenda miro kutomukonkona. Sikuti nakasuku. Ate kati go muntu yakaje chubiyoizo mugati dagiriranzi. Anko altalo yakave mitoma eno mitoma. Ati yobo ine omwaka mulamu biga. Anyway. Ninga tumubuziza ko Merry Christmas. Anko Merry Christmas. Nabira abantu boli nabaona. Now. Nga tumaze okwebaza buli omu. Taswadde kwebaza. Totulwamu. Kakodio. Abagula esaati neyanza nnyo neyanzeege. Waliwo bangi yasasula esaati y'enkyaji neegyemu. Ali bweru teyadda mu konkoti. Naye esaati zakola ssente bwe yagala ezo zikyatambula. In case you want, you can come and get. Now, we are winding up there. I think the big stories this year tujasokera uwo. Isima waffe baakusiba. Emirundi egi. Ebiri government jeipakira. Mwefide nefune ennaku empalana ne banjolonga bamala ne bekulira yituli beba ne bakusiba oyo musabba ne basajja be bamala ne basiba obusango nno obutaliimu bwe balina okumpita obuyisi ate nga bankubira nga balina bye beetaaga okiwulira mumpite nini badda ku TV batwine era isi batumunoonya twine we talk on WhatsApp kati ebimu kubona mu WhatsApp omusajja wo mumanya nti ono omusajja wange okitegeera amama kwagala nnyo afandedde ekitalya ke yali yaki yamuzuuli abafiisa b'ekitalya sina kyabagamba mwenjagala bagamba bugambe bale kubanga muliki understanding ate munnanga abantu bali balowooza oba tunatuka ekitalya oba ki twasanga ate erinnya ekyuli yamenye ebisenge nga n'abaopposition nabo balinze ekyuli ate abakoleki abannyonnyole mwaka gwagenda bwe gutya akalevu kaffe World White Beard Nation nye kakomawo bukomi abaana abo ab'NRM mbabuulira tembesiguliranga nnyo gendo yiyeyo ebintu byokola apart from supporting eki funayo ekintu kyokola kyokola ate ne mu NRM funamu nnyo emikwano individual friends done general consensus nze Isima nyambiddwa nnyo mbadde beneficial nnyo mweno government ku security forces wadde nga bankwata omanya kukwata abira person oba group naye nga not all of them kati bangi nnyo baali eyo mudala nga bate Isima kiki ne mukubo mugenda ne treat zokka anga Isima tubimanyi naye kati ndowooza waliwo abiri baki emabega definitely omwaka weguto ne gubaawo naye nga nafuna experience ennungi mu kintu kimu nti ate ffe tuva Europe tuli to open mu Uganda akaffe kye nga Lema bwe yagambye ebintu ebimu byeteekwa kuki mutima nayiga waliwo ebintu esitagenda kuddamu kukola kati nafuna full life lesson naye sigenda nko mu kkomera obulamu bwange bwonna natuuseeyo manyi kyekitegeeza nali sifiirwangako ebintu byemfiiriddwafiiriddwawo naye nakyo nakikoze ki nakituuse mune tukiyitamu ekirala ne kiba ki Keizi nabo bagenda basiba omwana Keizi Wongo yagenda okuvaayo basiba Keizi Wongo yagenda okuvaayo mutwala ku ssomero lyabwe erya Cyuli ayigetaiki ng'oyizo gamba yavuddemu olubuto nalowooza omwana abadde wanaye ng'ali nga leero nabakukeizi bwewainya ku byoluyimba waliwulidde naluwulidde ogenda naye kati bannange ebitemu tuyige nze Isima amanyi Oluganda oluyimba lwannyumidde kuba manyi oluki Oluganda generation eno eriwo eri so mixed abaana tebakyamanyi bigambo eno bingi ate oba oli generation oluyimba lwabadde inspired bayise badduka badduka ne bajjeemu anti kigamba generation eno etamanyi nabasudde etamanyi nakafeero ate oba inspired by Simanyani so the song is good for me in my age yayimbye bulungi kuba muyimbi wakadongo kaki kamu yatuddemu bulungi however kastori zoti nga kwebyo ozeeyo ku kiri Museveni kye yagamba bino ebyobufuzi si byakuyimba kati nawe okkiriza si byaki si byakuyimba ozeeyo gye bakola ki gye bayimbira
That is the easiest way he can express whatever he wants. And that was the easiest way from way back. Simwe yayimbiranga. Kati nagenda yewaganya mulayini mwata kolaki. Na ye njagala kubuza kibuzo. And this is something nino muntu wa nopo awokuba kubikonge mu nopo. Naye mubuza ngantudde wansi naye ne mbuza naye in all honesty. Ebyokusaka nga bizze wali kiki kye muzaako tewali nangamba kasuka tukyakirowoozaako tetukiraba ne mbuuza lwaki nangamba ekintu kimu ekintu ekyandibadde kisobola okuddako wano tulina kukolinga for mass demonstrations tulina okukolinga for civil action naye ekizibu ekiriwo etteeka terina space ya bintu bye twagala kukolaki kati buli gwe bakwatako bafiirako mufiire kati naga nti ku bye twalaba we don't want to sacrifice baana b'abandi enemo kati ne mbuuza nti okay ebyo kati biri awo kubanga nti Museveni mukambwe byentebe ye kuba omusajja muvubuka muto ala nti ono kakikwatiramu wano naye asobola kivuga emyaka emirala ameka kati ne mubuuza nti kati ekituufu kiki ekiddako first of all notegera Museveni basajja bamanuze wano ebbanga nga wowudde ku makya abantu badde mbagamba nti mu buli situation yogenda okukola waliwo akantu ke tuyita SWOT okateekanga mu buli kintu kyogenda okukola bannabafuzi bakakozesa nnyo ba Museveni S ebeera ya strength W ya weakness O ya opportunity T ya threats osoka n'opimamu what strengths do you have ku Museveni naye kayunga gye mwagenze ye Museveni asoka n'apima ku strengths ye ndintya ndi president nina power okiwulira nina experience okitegeera wanonduddewo ezo nnya kati gwe n'ogenda ku strengths wo ng'oyina yanga popular support wokoma kati ye n'amanya wa balance nga abajja basobola 1 baavu beetaaga sente 2 internet ebamalamu ayina olulonderewa kisa omwana n'amuyita entebe kati ate 3 okubamu kutiya gasa basigadde ne bakolaki ne badduka kati ogenda ku weakness ya Museveni eriki akaddiye ali detached mukiteekeeya kuba youth maybe takyali likeable kati gwe n'ogamba eyo weakness gyengenda okukola ki okukozesa ku Museveni naye ogikozesezza ki and how kati awo n'ogenda ku opportunity abantu bekayunga ogenda bagamba biki Museveni yajja kujaga bolo oluguudo bagenda lukola RDC etagisa ezo ziki opportunities kati tugenda tuba ku straight naye yabaze dati akuwangu Museveni akyayinza kiza Bobi Wine fuka president first of all aba akimanyi bulungi waliwo akulibiki behind ye Museveni dynamics ya Bobi Wine okujja mu politics azimanyi so kati yakimanyi behind Bobi Wine there is someone kati yabana na someone oli si Bobi Wine naye question eliwo how long does not continue like this because the omwaka guno towards the end abakanga ba Nomani Ganja abamu abali ebweru ba blog abamu batandise okubuuza ebibuuzo manyi waliwo ekintu kye bakola omuntu bakutukako kati nga wala Junior yakutukako bakugamba nti Junior abadde ayongerako ki but there are all people who are part of the struggle nabona bakuba ki terere kati of course you may not see what he adds on but nga ye kyabadde ayongerako wekiri now the questions have started coming ebibuuzo kati bijjira ddala people luli ekitaaliwo isima achokola boti kati hati kyekiddako kyo when they have started becoming louder anti nagamba lukazuka sikuwe Uganda temusa sowaza bintu bya isima muzo sowaza bya nabagamba nti waliwo a dormant volcano and active volcano nezo neziba volcano nekugamba nufu
mufuse dormant ki volcano era ne olaba ku TV abantu bali mukugamba ba mawu. If you are the leader of opposition, lead. That's jaja nga muyomba. Nupu agenda yayo eriwet. Eri too defensive ngo omuntu gwe bagamba. Nga bakutewa mwengo onyo sigala. Muno nagamba asaba kulabe tunyo obochi onywa. Bad influence. Kati ugwalio kigende nti nupu obusungu bwayo businga ku Besigye than Museveni. Why are they being so attractive eri Besigye? Yet nga bona ne Besigye naye bali ku cause ye. Naye nupu obusungu bweyina ku Besigye. Si bweyina ku Museveni, si bweyina ku Besigye. Nti ne bakola ekintu kyonna bayina tanga baye attacking ho eyo game teyinza kola. Mukama wa mwegikozesa music negwa ne mu politics yagwa. Abantu bali ku strategy ndala toyina plan chokola alternative choices za government wano babuza kati Besigye. COVID-19 bayina kubuza leader of opposition. Mwadda mulumbe simanyi kuzidika. Oyotegera kasuku kiri kye nagambi. You have to assess how long. Otegera toyina kudingana bintu byemu katika kugambe. A sign of singing a song is defeatism. Kati ngoli olipate leader. Oboko linye. Kale mama. Katika tato olipate leader ki akolima. Tuweza kumala ko omwaka. Nga n'abaana bali abavumanga n'ekintu kyenalambululu ukagendera abanomani bapenge bonna bakyuka dda bamaze otegeera nti kiri ekintu biri birala bali abasajja balyoke kubanga obedde ovudde mu struggle tewalise space okayaliddeyo k'abantu mu kkomera bataddeyo kulimu ddala kuki kulimuyo bali abatali kulimu babaleseeyo embaga zitandise zitandika zitya munse ekabo omusayo okolamu embaga otya tripa zigende bweru zize omutambisomeddwa abaana babeera London guluuza abantu basiru mugavumenti yanna kyemalira nkugambye Paul Biya afuga Cameroon asiba Austria oba Switzerland mu ddwaliro atambula naye genda ogambye tuyagala kujjawo Paul Biya ojja otegeera nti yawunde lukambwe bamuleeta okwesimba wajja ati naye kwegamba bugantuyagala kujja wani Paul Biya. You will see Museveni cannot go by slogan yalingi ekyo tukitegedde tuli amalengule simanyi government empya tulizimba simanyi mmeri simanyi biki ebyo byonna tubitegedde Museveni dandala Museveni ki Museveni musobola oyo biki olujamayika lyonna biganye ekituufu kiri nti toyina plan ejjawo muki Museveni. Once you return to studio ngate je wava kati agenda Museveni ololiba lumukola kochi lwatusewa mugamba muluwulira nnyo kati lumenye lulina gundi mmeka ku Spotify lugenda tuwa ku BET tuli milioni ana mwezi olubanga lukuba nnyo lwakawulirwa bameka lukebereko gibira tuli ku internet mugende tigende abantu abamu muli musaiko etone nyugululiza kumpi era simanyi ajja tutwale ngweko nti simanyi empologoma yemagere bali bakulimba ngolinkeje ogenda nde mitwala abiri tuli milioni ana mwezi ogenda kusatu munna kusatu kati oyogamba wamanyi ngate Diamond Platinum atolu yimba lero ne lugenda mu milioni nya Wizkid 10 kati nekenza ata natuka mu milioni ate oli mitwala abiri nti oyina amanyi mie bagendo nyigira omwana oyo ero nabi yekoze mu Yesu bweza abamasaya atuweereza obubaka bagendo kunyigira nga wokoze Besigye ate bagenda kuyita oko Besigye nkubulira abazi abagenda munyigira oyo. Now we also had the curious case of Lumbuye. To date we have never known which prison Lumbuye was in. For what reasons? But he's back. No very defensive. Ochulira ngo omuntu gosala akole chikwanaga wanchi kola chikola nenga akola chibi. Chofola mabo bagamba ko bagamba kasuko bado tugata kochi. Oyisima yani. Oli program teddi wamu. Once you start things like that chitegeza gotoma njo okola chi jolaga obana wajjo ovudde. Obukidde hakati ebintu bya Lumbuye nabagamba it is only tumuntu atategira ngoyinzo kama tuli mu revolution newe ba team camp ya mupira
fe tubadde mu ttiimu z'omupiira nga mugendeyo ne mukampinga geza obulawe ennaku 3 wadde oli kapiteeni olabe balina okukubuuza wookoze ki bakiyita uncoordinated movements kati nga tetuli mu revolution nga you are the loud speaker n'obulawo emyezi egi esatu toyinza kukomawo ne tukukkiriza kwogera ng'oyogera ki sayini esooka okulaga temune gye bulaga kati omuntu atabaddewo myezi 3 atakubuulira atya gwe abaddewo ekyo kimu egyo emyezi 3 gy'otaaliwo baba bakukwata bukwasa baali bakuwa information e Uganda baali bayinza okuddamu okutrustinga bino ebintu tubimanyi so my friend yalina otandika ku kintu kimu wabaddewa ne Ssegirinya we banaamuta ne Ssewanyana boddayo ku pate bakutadde jubilation enkya akakiiko katuulirawo okabuulire ddala biki ebyali mu kkomera that's how revolution is go tomala gavaawo n'omala gadda kyova olaba kati everyday nabawa emyezi eki buli lunaku ennamba zeesala mwagamba yajja aliko emitwalo emeka 2 kati ayogera n'abane mujja tuuka mubeere 1000 yes mpaka wanaawoma there was omanyize njogeramu n'abantu from all different walks of life. I don't want to say that what people tell me is always the truth. But going by the way Museveni works, mirundi yangambako nangati nange nagambo yali compromise bamuleta wa bwe batula ne boogera balina information gye baali bamwagalamu oba yagibawo batte yagibawo ekyo saakimanya ne bamubuulira abantu batalina kwogerako layini neekubibwa Museveni n'amuga nti nze ne bonjogerako byonna byokola ki sigala ng'okola bintu and we have seen it on various occasions being done. I don't want to say it's the honest truth because I don't know. Nga teacher batero gambe diversion. Yeah? This okuba diversion. But when you are simple kati babitegeera. Tebamanyi diversion kyeki. Ngolo gaita nalaba embaga n'agamba diversion. Nalaba community. So is it possible that Lumbuye came here? Met with the authorities here and went back. Kasukuwuliriza. Government ya Takiri. Eyina enjawulo ne government za Africa. Tewali njawulo. Eyo take. Sente wali America oba London. Kagamira bajaba kukyalakola. So Museveni talina budde butta muntu. Ensigo efudde nti wa Museveni amuwala. Museveni has always taken away his political what? Opponents abona ba Jacob Olanya bagura oli abamanyi is very persuasive ki Museveni amanyi kati Lumbuye abeere ttake era definitely ayogera bivaawa bamukwate ngo tulage bali okitegeera nga kye nagamba ku bigirwa bamukwata ati abadde ata speaker watekali ya neno sente ne bazimuwa yafuna sente namusanga ku CID lo waliyo nangamba nti si kituufu ekyajo era nanga nti Isima mugamba ayogera nnyo nekirwa kweriga alimba kugaye bigirwa olukukwata abasajja kyasobola okujjako kasoko baba baagala kulaga bakuteeka mu nomanizi ki land yetya nti obadde oyagala nti oyogera bingi oyogerera Museveni government bakuleeta ne bakulaga nti obabude ebibaagala okitegeera ne bakugala tuddayo muki mu position nawe muntu akoze ekintu ekyo kasuku oba ogenza otegedde nti akusobola okitegeera oba ogenza otegedde nti akola ki akusobola bulungi era kyova olaba nti Lumbuye buli wayogera ali so forgiving naye nga talireetinga information tayogera we yali agamba ali mu kooti tayogera musango ki kooti ki omusango gwaki ye yaddi kwegamba akereko ku makyatu ganja bannayuganda bali ettaki ngenda kuba mu kooti olunaku lwaleero sawa beesimudde agamba bwe ebyekooti sibyogerako bamuwa ne scripti okitegeera kati ebintu ebirala byayogera babiyita preempting okitegeera kati yagambye Bishop Kazinda ono omupya mu meeting yatudde nga muli mu lwagogo first lady amanya abantu bebaagala okukola ki okuwulira kati era ye tokeni egyakola ki jazza naye omanyi lwaki eyo firimu egojjukira TVO yakubira Besigye ati yagwa n'ekintu kye yakubira Besigye n'akubira Besigye kati yagenda ozulanga Besigye akomye ne TVO n'akola ki
nako kanelu biche yachikolera mu Bobi Wine okategera Bobi Wine agenda kukoma na yakome fetwe yongere tulinga train King Kong this year tubadde ne Sejirinya Sejirinya yawangula Sejirinya bamala owangula akalulu n'agenda n'alwala nga bamaze omuganti bamutwala mu kooti na basi bano bamusiba ekitalya n'alwala tuka yagenze Nairobi teyagenze matuka nti bama batuga nti ali wazzaake ne bafubutuka naye waliwo ebintu ebimu bye sitategeera. You people, there is something in this country we don't understand. Otuka n'ogamba omuntu ali ku opposition clearance ya medical board for treatment yagifunye atya in just hours. Gomanyi medical omanyi omuntu ali okukomera n'avaayo enkeera nti ali Nairobi yagenze okujjako ng'aba agenze si mulwadde bagende ku akawunti ya gavumenti bamuyita bate gavumenti ani oyo alina okukola ebbaluwa ekakasa nti ono yeetaaga okugenda. Anyway ebintu bya Sejirinya bibuzaabuza. Next step yali atandisi yakola eddwaliro ye ayigwipinze ng'akola ebintu bingi n'abanupu ne beewuunya omusajja ssente azijjawa then wiki ne bamukwata naliko kolomo ne Sejirinya ng'ayogera ne gayi naali eyo Sweden naye ndowooza bano babloga ababadde bablogging ennyo ali eyo Sweden atali ono Edimezaya waliwo omulala gayi ali awo nga boogera mugamba nakufuniddeyo wano ebitanda ebikadde kadde byani naye mulira nenjagala omubuuza naye Sejirinya adde ebyo ebitanda bikadde biki bagamba bye munateeka mu ddwaliro. How are you going to get them here from the money you make? Yabalagako ne basi zigeza amaduri naye kati nawe nabadde oli nanyiyonyola nanyamba nti Kasuku Sejirinya like kuba nali mubuuza nti naye Sejirinya nga mutini nnyo muyisa bwe batyo nangamba Kasuku Sejirinya tuwulira mbu alina akakwate n'ekiyingi okitegeera atanga kiyingi mu kusaasanya ebimunyigisa mbwe yali amuteekamu ssente ate mundowooza oli tayagala nnyo byonna byali byambuzi bamboozi zaffe zino zetumanyi kiri kimu kyenjagala kwogera ku Sejirinya nti state ogirabye mulya Sejirinya nga muntu mutini nnyo munyiga bwe batyo. Kasuku yasiye point tejagala okugamba eneri vis-a-vis okwagalwa popularity abantu enjagala gye badde bagala Sejirinya ogiraba bakuuma emyezi egi ne bakuvaako obalabayo abagamba feri Sejirinya obalabayo badda dda mu nnomo ki situation gyekiri wano e Uganda nti bakujja ku kyalo kolowooza nti oli w'amaanyi ekyalo ne kiggulawo ne balya emmere ne batunda mu butale emyezi 5 ne bakuvaako gwe kumanyi Sejirinya galina ekawempe wandowooza nti kati kawempe bakeera kukola kikwokya biki bipiira balivaako anti abannayuganda balina kano osanga nga tetumanyi awo ng'oge bakuwolereza ennaku ezi olw'okola ne baganda naye owa obimanyi nnyo Kasuku omumanyi nnyo maama kati ye tulina mugobya naye akitegeere ti eyo process gye tulimu okwewala okukwatibwa kuki kuzibu Sejirinya ekyo kyakimanyi era tesigwe gusoose naye nga musabiranga Sejirinya musiramu munnange eyawangula njagala kooti ebuyise mu bwangu mu process alabe ng'afuna eddembe lye naye olali okukola erinnya Sewanyana yabeera mu palamenti ebisanja ebi naye olowooza taliiwo abantu bamanyiko ani Sejirinya nga bwe basiba bakeisi nga bali bamumakote babaliiko ye bannaye wako aliwo ennaku zino gyali kusanyuka nalayo UCC yawandiise ebbaluwa ebintu ebimu byentuukako neŋŋamba oba kiki Kasuku ebitongole byammwe nantabisolooza neŋŋamba oba omusajja bandibadde bayogera naye wali awo asooka n'ate UCC egamba yes bacontravening ebitma bagitanteeka ki broadcasting standards zibiki nabakuba fine awo $200 oba paundi zabadde nga mu 1000 awo then amala
kati OS bamugambye billion je yasaba ajja genda mu court je judge mu awarding kuba bo bana tebalina jurisdiction eyo bo ba finance na kampa ngayitongo na I think omanyi nagamba ko kolomu abantu benkola nabo waliwo gayi wange era ina TV jagendako nemuga nti be careful enaku zino as you seek employment olina okutunuulira even as they appoint onako lwaleero nina TV gyemanyi estrugglinga lwa MD waayo MD waayo amanyi birala otegera kyekama naye bamuwa ekifo nti tamanyi broadcasting tamanyi politics ali mu broadcasting tamanyi dynamics yamanyi kimu kunoonya ssente kati ali mu kifo kati osobola munnyonnyola ati kino tukikola betti ne betti ayiwewo omubiri kuba TVs do ne radio ziraba content ono yeereeta obulango ne mubeera ng'oliwo okola kyokola content bataba mulungi gamba kasitokola ekintu katolaba mu bulango kati neni otunulira ne ba production managers baani tebali in touch n'ebintu ebisinga omuntu omusanga producer wa show naye nga tamanyi because bemanyi nyonnyola abantu kati nzolaba ku monitor banjirawo omubiri so many times bagunjirangawo because babosi ategeera nti omulimu enteiringa kino okitegedde kati nga wala isimaano betwali mu bino ebintu byo yayogedde bati nembaga nti sijja kunenya isima because I'm a broadcaster I have been there manyi microphone eyo ne kamera kyesobola okukozesa okitegera kati wadde yakoze ensobi tukoze tutya okulaba nti tusooka ne tumuyamba kuba yesimanyiza okwakoze ensobi netadde musajja mubi so tukkiriza nti to error is human waliwo ekyasobye kati tuyambye tutya isima then tumubuuze kikyeekya naye bwe babuuliza munda ayangu awo isima okitegeera kati awo abantu ne batandikosala omusango kati neeno kyetugamba nti bananyini mativi ne maredi era nze wakinkizayo nnyo gye bali nti mu employee ng'omuntu nga takoma kumanya nti bawandiika script ye producer ayina omumanya nti how do we hit targets how do we beat numbers what is involved kasuku mutawana nakyo kasuku TV yakwirawo omubiri ekuliko konaizingana munamawulire zino abantu bakezi kwe bakola entertainment shows ne gossip ziringa salad ku mmere okitegedde kati balina abanamawulire baabwe nga singa bamukwata bayiwawo muki omubiri naye kati there is a situation yajja mu market nti abajega bangi ebyabajega bitambula nji no offense sibajega nti bantu basiru naye kyega nti zino TVs bali okubedda za corporate bali Francis Ngeja asoma amachi basomera mekololo here the news at 10 no uliranga kilus banya but after some time of multiplication of kuzala Uganda population eyiwansi mu kutegera ebyoluzungu nki kati zino TV ne ziraba nti gossip show zituletera ki visibility tie kale program mugiteekewo naye tie saladi tebategedde what does it entail to make that crowd happy zinagamba case ngavudde nangama case bakama abenkwata gye bakwatamu ekintu ekyo if I were you I wouldn't return to that job. I return but I must start double thinking. Nze namugamba nti I couldn't return awomba ngenze ku kyeyo lwaki isima otulaba wano wetuli abantu abalinda okulaba isima ng'agudde wansi bayitirivu the employer does not know the risks zobeera otekinga okuvayo n'oyimirira kati nga bolaba case be baavaayo olaba sitole ya kapitani Kasami eyo yali abaddewo okumala ebbanga naye nga buli wamawulire agitya fesitole yajja kutoka jokisho omu n'agamba tunoya ngaawija kapitani nedda but here are people who have said that
however powerful someone is, if this is the story we are going to do it, are the facts there? Is this your Kati gototegedde omukozi ngo line kwa obategedde babos the gambit kasuku it takes Zara Toto to look like nga wali to jiggle out the numbers over to mwagala nga gambit dynamics tikeizi mwana muto nenga inobuzo omuntu lwaki obulichinga alifike kwa mama we because that is character. Yes. Nekatibambi na fitting ambuchi bulungi na kutundira ekintu kyo. The problem is nti bana bagagga basigala batulana nawe erikololo katibande bamugamba I watch your TV but this a lot of this program I don't understand. What is gospel katiba ebyo omugagga naye abera ne mentality yaki ngale sikomle tagondi kati nze kyenjagala osaba era omulanga kabe kino gukuba goderi ba station or TV owners ba production managers ba producers nti what atendo naba abantu benjogera ko basinga ofuna sente omuntu kola mu kamera njuzi waliwo abaana bajja bali bavudde ku mukati ba graduating nembaga nti eyakola production sima VTR sima byone ebyo abimanyi ajja funa mu mulimu gwe mangu okusinga gwalinde okubeera presenter nti bakuteke mu maaso ga kamera kubanga yoyagala wa presenter alinga accountant kasuko yakwata ekintu naye takita agamba wano nva ku myaka ameka kati kasuko wanaweereza ataano n'obufaana n'otya okitegera ngaffe mukujja generation yaffe eyo natwajja abantu nga 20 abamawulire abagenze wali naye ebintu byali bikyuka babale bavaawo badrexeke badabese gudde bani kati ngo bukedde irese TV ya radio kama opportunity oshegera ngabana batwagala bamusayi muto olwo naffe ne bakola ki ne batuwa naye nziche ngamba bali abantu singa tebantegeera nakubirako ne Morris Mugisha ku bintu bya Ibranga ne noli omuwala I think it was last year this year naye nganti Morris kati boss ku UBC deputy MD nena nabagamba nembagamba benti nembaga nti yes Ibra has made a mistake but we prefer in-house handling of the matter because we fetukolera mu politics olwana noli onalwana oveola ostegera kati okusikasi kw'omuguwoko buli omuntu ono w'omuteeka mu public court n'omucrucifying obeera omugobye ku mulimu so we are saying let UBC offer the apology ostegedde then mujje mukoleko Ibra internally tell him we are suspending you oba otegera kyengamba BBC ebikola zi CNN omukozi wayagenze ku social media comments ebintu na biki nanti we have asked them to step aside as we commence investigations nange na stepping about suspending and protecting olialeme kunyumi kugamba nti no isima akulira babloga batuvumye protecting image yo kati bano tubagamba nti bana abaana nga bagenda kitali awawa suna we yawandikira ebbaluwa nti intention to sue oba emirundi gye yeetalanga aganti agala kwogera nabo bano ne batandiyogedde nabo walina okubeerawo abategeera nti no this can happen but we cannot sacrifice ego ne integrity y'omukozi wa kati ffe katustepping in okitegedde production manager najja oba oli omusajja affe Kigozi natula ne Suna nabga nti we regret what happened tugenda kulaba kwafe twabibera munyo twabiraba ogendo laba otuddaawo ngolaba omusajja aliko NTV akola interview n'omuntu n'omusajja gwe bayogeddeko eggulu because compromise yatuukiddwako ne bakanya nti katukole bye tujja kuba ennyimba z'otujja otegera a mistake was made to err is to human kati then n'omala n'olyoka oyita oli n'omunyenyona nti bannaye ekintu okirabye tetwagala genda watwagala kola ne tutereezeemu we can do better oba otegeera anyway but that is before we move to UCC kwana UCC nayo twetaagayo dialogue etali ku baboosi omanyi mu bululu waliyo nina abantu benali njogera nabo actually meeting gye nalimu nentegera nti baboosi baalya ssente baboosi b'amativi n'amaleediyo baalira ddala ssente twali tutudde nga tutudde tulinga abantu bamukaaga
abasajja nga batubuuza Kasuku katugenda kukolera kyaba amawulire kubanga babosi baabo twabawa ssente ne bigaana ne tuwa ba editor era ojjukira raid government yakolako ba editor ba editor baali ssente nga baabawa kuba government nga bogira bagee mazima government eno ebadde yekyayina kalyako okuyita emabega nekulaba lwakuba waliwo abamu abalya ssente z'abasajja okitegedde kati bosi kati olyanga nti babosi bammwe ne bateeka nawalidde ssente okitegedde kati nga bambuuza tukoze tutya wano naye bosi n'otuka okulya ssente ate nga tosobola kugamba ku mukozi wo ko olidde miliyoni 2 abakozi bagabireko 10 anti olwabayanduka kuzimba buzigo tezitazirinawo kyebakola kikyamu abagagabere bananyini station nayo tesaba nate anyway kati nawe but also UCC we need to have dialogue we need to have dialogue more we need to explain to them what is the politics involved kubanga di UCC nayo benefuuka nga buli omwadduka bwa complaining nga n'ebitagasa era ne bamala obudde tusomala tu investigate tuba tukoze report kati ate era bajja kutuuka nga tebalina kwe balejulekirekawo omuyimbi regardless of bino oba kati njogera nga nali kati omuyimbi olaba UCC nayo weekuleka mu dilema yo yafayininze sente ezaayo kati nekugamba gwezizo weyongereyo nabo muki mukooti kati ate mukooti kositiga zonna ziki zizo okitegeera kakati oluvannyuma ate oli muyimbi naye kati wano abayimbi kiyinza obutamukosa nnyo waba abadde ayina abantu be omanyi folong kati ffe ebimu ku bizibu bye tusinza okufuna mu entertainment wano otuula ku radio you castigate a musician for doing something wrong ogenda okutuula ku radio ate yemu yennyini ng'ate waliwo amuweewe taata alumba mmwe okitegeera mu kifo ky'okucountaringa with the facts oli disciple ate alumba ggwe gwokola naye wano oba otegera kyeggamba kati tulina kino tulinayo abamawulire atabeera happy nti omulala yayiseewo nti omulala yatudde n'omuyimbi nti omulala kati ali ku level bweti okitegera kyeggamba kati ojja kusanga nga omuyimbi anaakola ekyobusiru baba ayina bakwano be mu mawulire era ajja kuwalkinga we with it at the expense of the musician I mean the journalist ate ne yeerabira nti the journalist ono yeerabira nti omuyimbi yennyini atunyiza ono era yajja okujja okukola ki kyekimu ne politician atunya NPS era yajja okujja atunya essanyuka oba otegera kyeggamba so omuyimbi ayiza otabeera nnyo affected okujjako kati ngaffe amanyi ddala baviirayo n'obatabukira ddala n'omuvuma yes n'omugaa kati kola kyokola ekijja kijje but then also this year COVID twalinayo lockdown iyo yali etutwala lockdown Kasuku twali tutambulanga naye bannange lockdown iyo yali etutwala pozi mu lockdown omuwafunira drone iyo naye si mu mwaka kubadde mulungi mubi kubadde mulungi si mubi nnyo nengulanga mwetwala ne full figure wali aluwa tusonyiwagana okuvola buli muntu naga atontabala sikola ki era ndi muwagizi wa mama Museveni since then oni tujja kalulu tumala okukayitamu feyo zake naye sizoni yakalulu eyo zesobola ogikunyumiza kubanze nagenda paka Kyambogo wano mukunominating mukuwanamusinga results zinafuna clearance Kasuku oli w'amaanyi nengenda Ekyambogo era Ekyambogo naliyo ennaku ezi bbiri. What was the atmosphere? It was a dull place. It was a dull place. Yabakamalinga musawo akumalamu amaanyi kyokka ekyaliyo okulya n'okunywa kwaliyo amashuma wabivuma okulya n'okunywa kwaliyo naye nga tewaliwo nnyo action ebeera egenda mu maaso
bana usinga ne mulaza omebe mama akatuuka oliza kusitandisa okujja interviews zivuga kino kiti kanne bayibe muyingira osawanga nenga waliyo watukaka kaseera ngolowooza Bobi Wine awangudde olwe basomeraga anti kati era problem government gyeyina kyetayina kyesobola kukolera kyeki kyebayita provisional kati jukira tubeera tulina abantu ku ground NBS eno NTV kati owuliriza CBS egamba ekiva mu ssaza lya Kabaka Emawokota omwami Idamani alayika okuba akubya Amelia ate bugenda ozuukuka ng'aganja oshegera so hype yali waggulu nzijukira abaye David ebintu tukola mubaamu abawakira mbandi awo nga tulina we twali tutudde abamawulire nga baŋŋamba nti Kasukunku kakasa Bobi Wine akalulu akamazi kati gwe teberezaamu obwo nga bwe buzze kubulako Mukono Kampala wakisote zinajja kati omanyi nti awo waliwo miliyoni nga 6 ezijja ng'omusajja tamumaze neŋŋamba ekiki kyobamanya kana akalulu ko teka surprising nnyo bantu bamu naye ate abantu abamenyeka emitima baali bangi anti wakwakuluna abaana abato bajjumbira okukola ki baali bangi mu kalulu naye abali baludde mu bululu ate nebyabakama didn't help matters nga figures azisoma tazitegeera wabuuza abakama yaleeziga gundi jaji ndoza byabakama yatwala mentalite y'abajaji bajaji bwe batyo muwe ekintu omanyi titeeka okuwandiikira jaji ennukuta ennene nti nno ne muwa buzibu ng'akola ki kati byabakama yakola atala what is this akoko twali awo nze discussion ezaaliwo abanupu ngawo bamanyi abantu gye baali bakassemu nupu ngawo bamanyi ina bannamukasa bannalunjogi ku mizigo omulabye bwabuuzizza si yeje yita maama Tom yita maama muka ne bakuŋŋaana ne wokyoluyiira nayingira mu baboda nze nali ntakubiira abantu bange kubiddeko Kyeyamoze kubiddeko Labeja abagenda obeera okumbi abamanyi Bobi nti kale Kasuku bali kanyuga Amuliyati awulera nja balabako ate bo bali bagenda mukulayira eku state ebintu ebitukawo mu 24 hours nga baganga wamudo bimanyi status kwenzo sigala bano bakono ne banube bateri naye eventually abamanya bano bantu benjogerako nze nne muganda Bobi gwe mmanyi mukwano gwange newake ewaabwe nnyingira n'endya emmere nentula n'endya n'engaya wakiri ye nandimawaddemu omwaka nengenda wali bandikaye Kasuku akasajja awo kayisima wali okakyaza nnyo naye bannaye era ne mwandi wangudde nandibadde mu opposition ate temwate tuli mu democracy nandikedde basi wanga nkunza so nali kumbaga eyo Serena Kigo gwe nali nkola naye n'akatyemula ate yaliko abantu baveeyo mu West embaga n'esooka eyimirira yakatyemula yata nti Museveni awangudde embaga n'esooka eyimirira netugenda mugaffe netwejjukiza tulabannaye wano teweepankirangawo swot kekagambo abasajja basasula kolo basula Kigo essanyu lyayitirira basanyuka nnyo anyway it's been quite a year mu mwaka guno tufiiriddwa abantu abali prominent tufiiriddwa abantu Sekamuzaaka yali waguno mwaka yali omwaka gulinga guggwako Spere Spiriano Spiriano wa mwaka guno muganda wa Kini Kalisa Shayana Kalisa basically abantu abali prominent bafanga bakusupiri yaji eyamaanyi mu bulwadde bwa covid awo abagagagaga ebulaaya abantu bangi baziikibwa mu malungu mwaka gubadde muzibu nnyo naye twasigala nga tusaba Katonda kuba ffe twalinawo kirwaji so kimanyi nti sirinda yabula baminisita baguliranga sirinda 10 ne bagulira ne baside dish
sirina ne zigwayo kati ng'omwavu kyosigalidde kalitunsi miyembe abaana kabeekalirire ng'omusanga akazalinga mucomo gwa nkoko. Next week ku 31st ejja kubeera kandabe 31st tebere Friday. 31st never Friday tunakomera wano ejja kuba Friday. 31st tujja kuba wrapping up omwaka katolo tugenda tegena nyo mu entertainment badakisikatero bajositede dakisikatero bangamye omukazi yazzeeyo tayiza mutadalaka afunye golodi abadde mu kirombe kumala ebbanga nga ayoza neto okkiriza omwana oyo okuddamu yakomyewo tugatta golodi mukazi bugingo naye nno bamusuubiza bamuyise mu kooti omwana male mabirisi katulabe ekinaddirira naye nga era kyoba omanya mu entertainment mwe muli awaadi mwe muli disipaiti simanyi zimbafide wa jeefu byonna wikejja batutaane mu ttiimu no siriimu ani yavudde mu kamagundi empaya Kenzo yafunye eki biche byalemya ya Janza Awadi azawi Spice ani asinga omale Grace Kani mwana wani fast tugenda kwa tukomawo nabyo. Merry Christmas guys and happy new year. We love you so much. Adere we gabutambula mu bintu toiza gambo Merry Christmas. Pichi pastries baina simbula tomwerabira bera ngo bakubirako ofune byakabi basponsor afe bonna Home Connect Properties. Thank you very much. m.melbet.ug abo or registering a promo code ye kasuko bampaddeyo naye baabo obunkenke bwendiko bagamba sibunga tetulaba bintu so mubeere nga mugendayo nga mubawagira abanafu ba Newmans omwaka guno neyanzayo neyanzege Dembe distributors. Thank you very much. Arapex style adhesive sinza baba ko ojezi motero fraska tebanakuwayo Arapex ngenda genda wako ojezi motero mfuneka Arapex opagidde baka guno oje nango mpagidde kasa nopa ebyokunywa sura ngangwa mbili nengira ati atasa amasaji yampitiyako obwana obubunyika ojezi n'abantu balabo nawe atadde mu ssente apoke 256 simanyi kyakomyewo mwena toyanza nnyo. Next year we hope for bigger business, bigger dreams and bigger accomplishments. Until next time mubeere bulungi. Bye bye.